njagala okubagamba muyinza okubanga n'afande Saleh baamuziika dda. Ani agenda okubanja afande Saleh? Bano abasajja tebalina ddiini. Afande Saleh bayinza okubanga baamuziika dda dda dda. Mwe mbuulira bwamulabako nga bamututte mu ddwaliro. Afande Saleh mukazi we Jovia abadde tabeera naye. Kati ani agenda okuvaayo mbu abuuza Saleh? Ani agenda obateeka ku gundi ey'amaanyi? Bagamba bugambi bayinza n'omuziika n'eyo mu wetland eyo. Singa mumanya abantu abateekinga life very simple, beba n'abasajja. Kyovola banga Uganda tetuyina any achievement gye tufunye because we are being ruled by abantu abateekinga life very simple. Wachitegera abiriga wano yabe pankirangako. Abiriga wallahi bakuba abiriga natumbera ne mubanga erabi banabasajja okufirwa. It's not something that shocks them. Bagamba he's gone bayekubira no okumiza basimu nti mwana have eliminated him. Are you sure? And have you succeeded? And yes, okay, nge you gone case. Imagine ne tudiringa nabantu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Panange faba abantu basiramu betufirwa ngo gamati inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nibuli obusajja bwekubira bwekubizima simu. Omusajja kirumira yalabanga kayuhura n'alaja na banango akasajja kantwala. Museveni nga gamati oyisa mubiri obyange. Nawe mayega bwe batyo bagenda okutwala. Agaka tuna mugulu olowooza nti Museveni akudefendinga nnyo. Ajja kugamba temuyisa mu bidyo byange. Mbagambye oyo afande Saleh. Mbuulira ani agenda okuteekawo ekibuli mbu produce gundi. Ono gundi ono musituuni lwakuba baakola ki? Musituuni ono lwakuba obwana bwe bwali tokative obwo obwana bwe mwalaba obwo obuto. Niye kye baalabye kye twabalaze. They don't bana abasajja tebakyasobola kuddamu ku announcinga muntu mukulu nti afudde. They cannot do that again. Kuche twabalaseeko twabakudaalidde. Bana abasajja ne beekubira amasimu ne bagamba bannange ani yagambye musituuni mu mugambe nti afudde. They cannot risk. Kati oyo afande Saleh bamugenda muziika kebbumba ettaka n'enkokoto finish. Ani agenda omubuuza? Mbuulira agenda okuteeka ogundi amababuuze. Kati gwe mayega damu otandika okuwuluma amannyo. Gwe mayega damu otandika okwepanka mwe bakiyimba Freeman, mwe bansereko Muhammad, mwe bahamu, simanya mwe baani. Mwepankira ku busajja buno mazima ga Katonda mugu. Ova ku muntu atamanyi waabwe. Bannange wetunuleko ndaba muliko abantu almost lusanvu. Naye wallahi buli omu amanyi nti I have a home. Naye omuntu atamanyi waabwe. Omuntu afekinga ewaabwe. Nafekinga emyaka gye. Nafeki. Museveni mumanyi abaana baalina. Museveni mukimanyi nti aweza n'ekiraalo kyente. Aina n'abaana be mutamanyi. Kati omuntu abadde abeerawo mu bulamu bwe bonna bonna ng'abeerawo bw'atyo. Do you think he's going to care about life? Oba okitegeera? Era nze bwe ntunulira buno bumayega amazima gaka. Ate buno obusajja buyina eddagala. Because omusajja omuntu nga yabumatidde ne bw'omugamba tasobola kukola ki? Naye baganda bange njagala obbagamba tubeere serious. Mayega bw'oba toyagala ku producinga kabaka, ffe kabaka tujja kumwe producingira. Mayega tolowooza nti generation eno gy'okyalimba ye yaba generation bali abedda be mwagambanga nti simanyi omwezi gugenda kuboneka. Eno generation nzi tulaba n'ebiri mu ki? Twalaba gundi olanyanga bamulese wane mu America. Twalaba kabaka nga mumukukusiza mumuyisiza wansi mumututtewa. Gundi gwani gwe ani gwe mayega tukuwadde banga tono. Otherwise ugenda kulaba ngense tabuse. Omukitegeere? Otherwise ugenda kulaba ngense tabuse bulala. Baganda bange mwabali mu